Atumutumu mbera egenda mazdala ekaramaji oyinza okwebuuza nti buli kasente ke bandifunyeewo bandibadde bagezaako okuyamba abantu abali saidizeeyo naye ate ye omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni akawanga mudde atumutu wavuddeyo nabanga omusimbi gwonna atumutu yagutumizaamu emmotoka ziri ennwanyi emmotoka naddala bino bye bayita emmamba ebimotoka ebirwanyi bibode ama ne webuuza nti essaawa zino lutalo ki ate eggwanga lya Uganda lye lwolekera naye bino ffe tubimanyi Tibwabura bwatyo bwakola ye afa nnyo ku bintu nga bino okusinga omuntu wa bulijjo era n'akazito essaawa zino mutabani we kamutaddeko tetumanyi oba ke kamuguzisizza ebintu nga bino kubanga ye Muhoozi alemeddeko buli lukya ayongera ate mwattu okufuuka nsonga bwe yavudde yeera n'addamu n'agamba nti essaawa zino eggwanga linatwalibwa baana bato abasoba abali myaka asatu ku ana so si bazeeyi olw'ensonga nti eggwanga abazeeyi libalemye era yessaawa bave mu yafesi bigambo bino yabyogedde ku mukutu gwe ogwa Twitter naye era tebyawummedde bakulu naddala essaawa zino abali muyinza kwotadde ne kitaawe ate omwana n'avaayo n'agamba nti oba mwagala oba temwagala mu 2026 ngenda kujja nga pulezidenti w'eggwanga erya Uganda ne weebuuza obuyinza obusobozi n'amaanyi agakola sitatimenti ng'ezo asinzidde ku ki ekibuzo kyo kinene nnyo ekyo tetumanyi oba waliwo ayinza n'okukyanukula naye nga mu mbeera eyo Tibwabura ye yasazeewo agule bino ebyokulwanyisa tetumanyi obeera yeesunze gema Bobi Wine oba gema ate mutabani we naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga wenna atawanyizibwa amajinni emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala agenda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7798 9 1 era ngaoso okubira ng'omufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.